Abatuuze n'abasuubuzi ababeera mu woodi y'Enyamitanga esangibwa Mbarara South Mbarara City bali mu kusattira nga tebamanyi kiddako oluvannyuma lw'ekkubo okuggalwa nga kivudde ku lutindo oluli ku Muggariizi oguyita mu kibuga Mbarara okubeera nga gufuuse ganyegenya nga kiyinza okuvaako abantu okufa senga luggwa ng'abantu bayitawo n'emmotoka. Wetwogerera nga kati lukkirizibwa kuyitako ba boda n'ab'ebigere nga mmotoka tezikyakkirizibwa kuyitawo kono okusanga ng'embaawo n'ebibaati bitandise okugenda nga bibambukako nga n'embaawo ezisinga zisangiddwa nga zivunze. Olutindo luno lwali lukoleddwa okuyitako mmotoka entonotono kyokka kyesanze nga kazibeereza byana teekako n'enneetissi z'omusenyu ezimanyiddwa nga Sinotrack ziyisaako obuzito ewamu ne sementi. Olutindo luno lwe lumu ku ntindo ezaakolebwa mu budde bwe yaliko Meeya Wilson Tumwine kyokka wetwogerera nga munnamutiko eyagwa mu 2022 entindo 3 zaatwalibwa nga luno lwokka lwe lwasimatuka okutwalibwa amataba. Okuva entindo zino we zaateekebwa ku Muggariizi kyayanguya okukyusa ebitundu nga Nyamitanga nga muno obubuga nga Kitebero Kateete ne Buhunya bubadde bukulaakulanidde ku misinde olw'okwanguyirwa abantu okuva mu kibuga Mbarara. Sipiika wa Mbarara City Boneta Shobya ng'ali wamu ne Town Clerk Ase Abirebe bategeezezza nga amazima agakaawa tebalina ssuubi kulukolako mangu ensimbi teziriiwo. Agamba bafubye okusaba okuyambibwako abavunaanyizibwa naye tebayambiddwa. We are saying we break it down. No one should use this road until the ministry comes and makes an alternative route. Like we sat in the council and agreed. I cannot see my people falling in the river when I'm there watching as a speaker, as a leader. Zigamba nti yetawuni esinga y'okulaakulana mu Uganda si mu Mbarara si mu Western si mu Uganda yonna eno trading center yesinga y'okulaakulana erina n'abantu bangi bakuzono zikakoba kizungu bikina olutindo luno luconnectinga business nnene nnyo aturirimbo lwerusigaddewo lwono endala bbiri zaagwayo. Wabula abakozesa oluguudo luno bategeezezza ng'ebyentambula bwe bizze bisannyalala. Njagala ntuule mutuufu okuva lw'entindo zino enkendeeza ebeera ntwende nnyo okulaba nti ekitundu ky'Ekateete ne Nyamitanga kifuuwadde kikendedde bubenyingiza kuba olutindo luno kati n'abantu batyawo nnyo. Ebyamaguzi ebingi bireetwa etawuni yambala kuba development ekabariro ekatunguka okugira ngo olutindo luriho mwe bashima kwana barukora international bya kitongole ky'amawulire ekya Soul TV.